Ramkoti Yamaka, Omolongo Babi Yasara, Gemanyagani. You said you so cool about Kuala. Nangi ya sayo nisakusanga mulongo na hawa uligiza na hawa lava star tv na hawa uligiza wa radio star nye ukwano amanya gani esimu sita nikile kugwa kugawa kasa nikile kala gawa amenyeka nawete lako kano katelia lielia no lieliliwa
alutuleka busu katale nge motoke tuse. Na uza ba nabana wani nga tutamolu imbalu wafe. Tumuka kabale mugozi, mama yena. Oliku Star TV program koti ya maka, nga mulongo babi. Benfons and Accessories Center, Shanta Beauty World, Nacho Care, ungesandu wa Kulubaga Road yawo. Bakafulu, era bambanyo nyo okutonda eddagala lya habo sibwa omutwe gukuluma olubuto precious kali atma andia essimu yaabwe eri 0752 3389 3 z'amasimu gasigajja mu phone book naye mwe bulyemu mugiwandiika muzikwate mutwe essimu zibula kakati maama yaddayo ng'ategedde nti maama we tayagala afumbirwe Kampala. Yajja omukyala kye yakolanga yeebika ng'atuma omubaka e Kampala ng'amugamba genda ompitire muwala wange omugambe nti nfudde. Kati maama yali ayagala nnyo jajja era maama na bwe yali atumye omubaka yamugamba nti bw'oba omuleeta ajje n'ebintu bye byonna tomukkiriza kulekayo bintu. Maama n'atika ebintu bye byonna n'akomawo e Masaka nga nange ndi muto nali myezi bwezi ng'esatu enaawo etaano. Wabula maama bwe yali agenda e Masaka baali bamaze nze okumbatiza mu kereziya y'e Bweyogerere gye bambatiriza n'ekitange. Olwo n'okula n'ani? Maama n'antwala e Bukojja bwe yatuuka e Bukojja n'andeka ata n'afuna omulimu awo akasomero mw'asomesa ku kyalo. Kati ate eyo gye yafunira omusajja omulala n'amuwasa nze n'andekayo ewa jjajja oluvannyuma lwa wiiki nnamba. Jjajja omukyala ne bafuna olugambo nga bategedde maama wajja afumbiddwa. Jjajja yansitula kawungeezi nsawaawo nga bbiri ez'ekiro ng'ali ne maama nga omuteera bamuyita jjeni mbu ne bantwala ku bufumbo bwa maama ne bantuuza ku kkubo. Ne bamukoowoola nti gwe gundi gwe loozi n'omwana wo. Fe tugenze nga nkaaba okukamalabo ne bagenda. Bwe ntyo nze nagenda okula okwetegereza kutandika okutegeera nga ndi awo ewa maama ku bufumbo bwe ne mulongonza okuva obuto saagalibwa. Mulongo okuva bannanga okuva obuto njigganyizibwa. Kubanga nze waka natulukunyizibwa nga buli muntu tanjagala nze okutandika okwetegereza ng'ewaka. Taata bw'abaaguza ennyama ng'eyo lw'abagiguze nga bw'omanya embeera y'omukyalo. Nga nze tebampa nnyama. Bankubanga. Waliwo ssengaawo ku muliraano. Ku bufumbo bwa maama nazaala nti maama oyo omusajja gwe yafumbirwa gw'empita taata omuto baali bamusalirako awo taata baali bamusalirako ku kibanja katono kati nga newasezaala wa maama wange oba ewanazaala nga kumpi kati ate nga babazaala abaana babiri naye nga ssenga ye takola ki nga teyafumbirwa. Kati nze ngenda okula okwetegereza awo ewa taata we nnali ne maama wange nga ssenga ayina abaana baali bangi ng'ate bakulu ddala era yazaalira waawo okulujja abaana 10 ewa kitaawe naye abaana baali bangi kati abalenzi abakulu kuliko n'omulenzi eyankwata nga nankozesa nga ngamba nti ate bw'owaaba nja kutta. Banvulugunyanga ne bankola buli kikolobero kyonna nga bamanyi okumpayiriza ewa maama ate era nkube nga bagamba ono taata oyo taata waffe twakula tumuyita kkojja kubanga abaana bassenga baaliwo bakulu nga baakula bamuyita kkojja kati ne maama wange mwoba obufumbo abaana be yazaalanga nga ffenna tumuyita kkojja ate nga ye taata waffe nga tukoppa bali abaana bassenga. Ye kakati bampayirizanga ebigambo bye soogedde kuba nnali mwana muto nga bankuba nga bantulugunya maama yazaala omwana asooka. Maama mukutandika okusoma maama bamugaana okunsomeseza awo oyo taata n'agamba omwana wo
tajja kusoma nga ava ku ttaka lyange era tajja kusoma nga sente ezimuwerera ziva mu kibanja kyange ab'enganda z'amama ebukojja ne babeera nga bangaba na buli omu ng'asanga yatwala ne nkulira mu eyo embeera mulongo era okusoma kwange kwali kutono nakoma mu P7 ng'ate n'abeera ntutte era abanja mmange yalina okuweereza ez'essomero bwe mba sirina kitabo yalina okuweereza maama mulongo ne nkulira mu nnaku empitirivu nze bantulugunya ate nga nayo mu b'enganda za maama nga nayo sibeerayo nga sibandaalirayo nga ndwalirayo nga bantulugunyizaayo ate olugira nga nabo bankomyawo nga n'omulala ajja atwala bwe ntyo ne nkulira mu eyo embeera nzibwe nnyennye nnyo nze nnasomba amazzi mulongo nze nnakima amazzi ekidomola ky'amazzi nnatandika kyetika nga nina emyaka 10 ng'ate oluzzi luli mayiro nga 2 akasozi okajja ku luzzi paka mu nnyumba nze nnalaba buli kika kya musota mulongo nnatulugunyizibwanga nga bankuba maama wange bwe yabanga agenze mu ddwaliro okuzaala abaana abo abanzirako be yazaalanga nga bantulugunyanga oluusi tebampa mmere mmere oluusi bwe baabanga bampadde olwa nti nga nsigale n'ewa jjajja ewa jjajja ono nazaala wa maama kati ate nga waliwo abaana bangi ababooyo senga n'oyo taata taata yatanjagalirako ddala n'akamu era nzijjukira ekigambo kye sibyerabira baali batudde lumu budde bwakawungezi ssaawaawo nga 9 tuli mu bagenda bajjula ekyemisana nze bamboolanga ne bantuusanga eri ng'ewali omwami oli ow'entalabuusi nga bo batuula bane bonna batuula ku lujjuliro lumu nze bantuuzanga eri ne bampita okumpa emmere kati baatubeerangako nnyo nze ne maama nga batubeerako kati lumu baba bali mu twogerako ne ntunulayo ne mbatunulira naye nga ndi myaka awo gyalinga 8 gyali myaka nga 8 oba 7 ne ntunulayo ne bagamba kaakali katutunulidde kalabika kawuliriza bye twogera taata yasituka n'atandika okungoba kubanga oluggya lwali lugazi nange bwe nalaba taata asituka jja okunnyambalirankulu ne ngezaako okutuka taata yankwata nansitula mu bbanga nankuba wansi n'amala nanzijjawo nansitula era nankuba wansi yali yanzise nagenda okuwulira ng'ensingo tekyasobola kukola ki nga tekyasobola kukola nali mmanyi nti nankutudde ensingo nga ndi mwana muto era olwavaawo n'emmere saagirya tebaagimpa nti nno mbadde mbawo mpuliriza bye boogera lwaki nnabatunuulira ne baŋŋamba genda okima amazzi bwe nti okusoma kwange kwali kutono naye nga gye nnawulira program kooti y'amaka omulongo babigesaarwa byamanya gange kati n'ovaayo n'oddaluddawa ovuukiddewa navubukira wa jjajja we nnasembera okusoma P7 saagituula batoddamu n'ogyogerako nti wagisoma ekiba kyamukaaga ye mulongo bwe ntyo ne nvaayo waliwo mu omuwala gwe nnasomanga naye nga bamuyita nnakamya omuwala oyo najja n'anfunira omulimu yali yamaze okuva ku kyalo ng'olwo ntudde ndiwako ewa jjajja omuwala najja n'abeera eno mu tawuni eyo ekyabakuza bwe yabeera mu tawuni eyo ekyabakuza bwe yakomawo ku kyalo n'anfunira omulimu n'angamba gloria jyangu kutwala ogende okole nakamya n'antwala mu tawuni okukola ne ntandika okukola obwawusigaalo amaka ge nnakolamu nga batabani ate beeno ku kyalo eno mu kyalo wabula nga sibamanyi baali baami bakulu ne ntandika okubakolera omwami gwe nnasooka okukolera nakolawo emyezi 2 yali alina mukyala we nga mukyala we muzito nga balina n'edduuka kati nga nkola bulungi emirimu gy'ewaka mu myezi ng'ebiri omukyala we oyo omwami we nnali nkola yafiirwa jjajjaawe yamukuza mu kyalo ne basalawo bagende baziike kati omukyala bwe bamala okuziika yakomawo ne mutoowe yamusangawo ewaka nga muwala mukulu
Nagamba kankutwale nze mbeere naawe n'omukozi ali ewaka tumutwale. Tumuwe mulamu waffe omulala. Era bwe gwali omukyala bwe yakombawo nga nze bantikka nga bantwalibwa omukyala omulala. Abeera mulamu waabwe, abeera mwannyina wa bano abaami be nali nkolera. Ne bantwala e Masaka mu ttawuni ate ne ntandika okukolera omukyala. Kati waliwo omukusika omuguwa, waliwo omwami omulala, bali abasajja babiri nga baluganda. Kati nga bombi balina abakyala, kati mukusika omuguwa. Ng'ate balina ne sisita waabwe be baana basatu mu bufunze. Kati nga sisita ankaayanira mwannyina waabwe, ankaayanira ngende mmukolere. Ng'ate n'omwami omulala mukyala we akaayana ngende mmukolere. Olwo nfudde ewoona omulala. Kaakati oli sisita waabwe engeri gye yali omukulu waabwe ye yantwala ne ntandika omukolera e Masaka. Omukyala namukolera oba namalawo emyaka ng'ebiri n'ekitundu oba gyali giweze esatu. Kaakati baali balina ku ssente era omukyala wakati mu kubeera ne ssente baagula ekibanja eyo ekinoni. Bwe bagula ekibanja nga bateesa nti nno ng'engeri gye nkola obulungi olwo ku wiikendi ŋŋendenga nabo mbalimirengako ne mu bibanja byabwe mbasalirengako n'ebitooke ng'emirimu gyonna nali ngimanyi nakula ndi mukozi. Kati omwami oyo ayita emabega oyo yagendanga nange oba mumutegedde waliwo omwami yagendanga nange abooluganda yagendanga nange eyo mu kibanja kye ekinoni okukola omwami oyo gye yankwatira bwamala okunabaani twekubireko mu ngalo awo twasoba ekyabaami twakimala abaami twanike ku mikono bino byansi byakuleka ekyo twakimala muli emmere yaffe ey'obwereere mujja musiwuuse ne munyiririra ewaffe si kye kyabaami yeyankwatira naye empalana nga we yava oba n'obuzibu bwefumisa olubuto tuyite mu bufunze mpolampola saafuna lubuto kuba nali sinaba nakuzza mukono mabega abaami twekubireko mu ngalo mulimo gw'amaanyi ogwo n'abalaba ttivi abaana bajja kuyiga lwamusoberako na bintu nga temwagala bantu babikoppe anakikola nagaba mukyala nkwegayidde ekyo tukyogera mu bantu lino ddogo lyennyini lyerintuuseeko era mukola byaki nga temwagala babyogere mu bantu banaye babaloga abaami baffe babaloga ekituufu nange era kye emfasayizinga nali mwana muto nga sinnafuna na bulungi mabeere ku kifuba nga butandiikiriza ng'era sinnaanakuzza mukono mabeeraddakawo mukwano omwami oyo naŋŋamba ekintu ekyo nkikoze lwa mbeera gye mpisibwamu ewaka wange naŋŋamba naye tonzita n'oyogera baaba tomugamba olno sisita we ankozesa gwe mbeera naye yali mukulu waabwe ng'ate mukambwe nnyo naŋŋamba tonjogera njagala osirike naye nkikoze nina obuzibu ewaka mukyala wange baalinga bakuŋŋaana nga ntera nga mpulira nnyo omugasi wekiri amaka gaabwe tugaleke ki ekyaddako ekyaddako omwami bambala ne bamutegeera bano abooluganda yakikola omulundi gumu oba yakikola yankwatanga yajjanga n'ewaka ngaabakwagala yanfuula mukyala we omwana aba talina kyakwogera oluvannyuma lw'okutiisibwatiisibwa abaana babiyitamu nnyo ne ku masomero era kyova olaba nze emisomo gy'abaana baffe mpuliriza ebigambo by'abaana ne ŋŋamba saagala na maama wa kitegeere nze gwe mulaba nnyina entalo n'abasomesa b'abaana bammwe naye temukimanyi kuba nkibika omuzadde aleme kukitegeera nnwanagane nakyo kuba n'omwana aba atyo kigambwa omuzadde we omwana wo bw'akugambanga nti maama bankyusa essomero tolemerangako muzadde munnange nkwegayiridde siri erisomesa lyokka abaana baffe naddala senior 4 senior 5 senior 6 bye basirikidde ku mitima gyabwe bingi abasomesa oba tulinamu buno abasomesa n'abalaba star tv batandikira ku mabeere g'abaana
amuwe kitabo n'akwata ku bbeere alina okuodalinga kuba musomesa bagenda mu domitiriza abaana ekiro ne bafulumya wabweru omusomaya domitiri ewoggana babadde bawoggana n'ayingizaako bayingizaako abala n'agamba agenda bakuba ogenda okulaba ng'abamu bafulumye ng'omulala asigaddeyo wa kiba kizibu abaana abalala okulowooza nti baddeyo banonole munnaabwe bingi naye ngenda mbigamba abakulu b'amasomero ne bekikwatako mu buto bwo ng'ovuddeyo eyo mu kyalo n'odda ludda wa nazaala omwana eyasooka kwoyo mwoyo omusajja oyo yennyini kuba yamala nanzija waawe wa sisita we nampangisiriza mu nnyendo kaakati bwampangisiriza mu nnyendo nanteerawo akaduuka nga ntandika okukola nga nfuna olubuto olubuto lwali lutuuse emyezi nga musanvu lwali lukyali lutawo we twasooka ne tusenkawo ne tudda ewalala kati we twadda olubuto lwali lukuze nga luli emyezi nga musanvu ebizimbe ebyo bye twaliko byali bya bizinensi nga kuliko abapangisa bangi abapangisa nga bana kwe kwali omukyala yali mukulu nga yanziriridde ku mukono guno ogwa kkono omukyala oyo soba mumanyi nsobola omwogera omukyala oyo ng'alumba omwami n'akola atya n'amugamba nti wawasa akawala akata akatakusaana naye mbadde njagala ku bawala bange ababiri olondeko omu abawala baali banene nnyo baali babiri ng'ate bakulu ddala ng'abeera nabo mu muzigo omu omwami n'amugamba nnyabo nga mbadde saagala abakyala nina babiri nina omunene n'akaakati nikonyooma yamulumba na ku mulimo ng'ate yali tamuyinaako mboozi ng'alaba mulabe era omukyala kye yakola nga amugamba nonno simanyi naye ku baana bange wandiwasizzaako omu ng'olwo omukyala oyo ayina muto we nga ye yamubuulira ebifa ku mwami oyo ku mwami wange ku mwami waffe ng'amumanyiera nga musajja wa ssente munnange omukyala omwami bwe yamugaana okuwasa ku baana be kye yakola nga yeegatta n'oli muto we kuba muto we yali amanyi mujja wange muto we nga bagenda banoonya mujja wange mujja wange nga beegatta n'omukyala ono neyiba era omwana bwe namuzaala n'afa oye yasooka yafa naye n'enfa gye yafaamu nga tetegeerekeka kubanga ekintu kyamufumikira mu buliri namuzaala bulungi nga talina wamuluma nga talina buzibu bwonna naye yasulawo olunaku lumu kale baali batusiibudde nga tuzeeyo eka omwana omutadde mu buliri ovuddeyo kozza eno emiryango mu dduuka ogenda okuwulira omwana yatulika zaali ssaawa nga musanvu ogw'emisana omwana n'atulika omulundi gumu n'akaaba nnyo ne nzirayo mu buliri nkebere ku mwana omwana namusanga mu bikulu omwana omuwere yazaaliddwa jjo nga taliiko kagoye nakamu ng'alinga gwe bazze ne babikula yenna ng'ate alina ekintu ekimufumise ku nnyindo ng'eringa empiso ng'ennyindo etiiriika omusaayi ng'ate akaaba nnyo tasirika mulongo nali ninawo omulamu wange yali azze okunzijanjaba nga mukyala mukulu nantwala ne tugenda mu ddwaliro essungu e Masaka ne bakebera omwana buli kimu nga tebalaba kiruma mwana omwana ng'akaaba teyasirika obudde ogenda okuziba ng'azimbye omutwe nga guweereza emisuwa gyonna nga omubiri gyonna ogiraba omwana munnange bw'ati olumbe lwabula ng'ate omusaayi gumuggwamu ne bafuna omusaayi ne bamusaako omusaayi gwe bamusaako gwe guggwako gwe bamusaako gwe guggwako bwati omulongo omwana n'afa omwana saamulera yamala ennaku ssatu ku nsi omwana n'afa kati omwana bw'amala okufa nga bw'omanyi omuntu afiisizza lwe lwali okugira nga lubuto lwakubiri olwali okufuna olubuto olwokubiri omwami yansuulawo nga lwa mwezi gumusaddamu mutunulako omwami n'akyusa n'omulimu n'ava e Masaka n'ajja n'atandika okukolera e Kampala nanneerabirira ddala n'embeera waawo ne ntoba nga ndi mulwadde ng'olumbe lunnuma olubuto katono olunzite ate nga siina kye mmanyi
wabula luba luweze emyezi oba gyali giweze nga kigenda kuwera muwendo oba gyali giweze ne bantumya nazaala wange n'antumya yantumira era oyo mulamu wange mbunga olwolwolusalo oluli mu kyalo gye bazaala omwami ayeko wali osuubira kiki nga bo balwana okulaba nti nno omusajja lwaki ansuddewo nga be ebigambo bo babifuna ng'abantu abakulu nanze ndyeno simanyi nazaala ye yantumya nazaalaobwabuzaalamu abaana bameka abaana baali bandibadde basatu kuba olubuto olwokusatu omwami yalunzijamu yanimbalima nantwala mu ddwaliro banzijanjaba omusujja bwe natuuka mu ddwaliro dokita nankuba kalifoomu nagenda okudda engulu nga bansosu abaana bameka omwami omwana omubwati kati yaliwo omulamu yaliwo omulamu naye naye yafuna akisidenti n'akutuka okugula emirundi ebiri mbu ne bamuteeka eyo emulago nga simanyimu abaana bameka abaana bandibadde babiri n'olwo olubuto lwe yanzijamu tubale basatu basatu kati ono aliwo ayina emyaka emeka omwana oyo kati awezezza emyaka 16 kuba namuzaala mu 12 mu mwezi gwali gwa mwenda kati buzibu ki obuliwo olwaleero mulongo nga mmaze okwawo ekiseera ngamaze okunzijamu olubuto olwokusatu natandika okufuna ebinkozesa natandika okuwulira ebikuba amayinja ku nnyumba natandika okuwulira ebimpita natandika okuwulira ebitambula mu nnyumba natandika okufuna ebintuga natandika okusiraana natandika okukyayibwa natandika kye bayita empalana nze omuntu antunulako nga tandabangako nawanda amalusu nembeera mweyo embeera ne bwemba ngenze nensaba akalimo nkolera bwerere gwenkoledde ye n'afuna n'aba bulungi era bwe musanga si bwe muleka nkola n'omutima gumu n'obwesimbu ate n'amazima ate nga ndi mukazi mukozi nze mbeera ku mulimu wemba nfunye akalimo nemba nga akola ewange ate nga ndi mukazi muyonjo naye nkolera bwerere kolera bwerere buli lwenkwata ku mutwalo ndwala wagiri nfuna ekizibu ewaffe omuntu bw'afa nfuna bibi ndwala n'obutaba na 10 n'ekyokulya nekimbula bwe natandika okutambulako ng'omuntu akuse ndowooza okutandika eyo mu 2-3 2-5 tali 2-5 nga buli wengenda baŋŋamba lubaale lubaale weewamwa nti ewammwe tewakulirayo lubaale akubanja ginnine neŋŋenda mubasawo abawera nga baŋŋamba lubaale yannuma natandika okutambula neŋŋamba oke kampummule tandika okukola lubaale naye nga siina wadde 10 siina kwentandikira olwo taata wange nga nzija mulaba mugwako era abaana bameka mu nsi nina omwana omu naye simanyi nabwafaanana ali ludda ali eyo kukayaza bagambulira jjuzi nti yafuna n'akisidenti n'akutuka okugulwa emirundi ebiri mubusaamiremuntunga tumanyi gyali omusajja yamunkweka yamunzijako nga wa myaka 3 n'amunkweka tutunulira ebintu bino njagala omusindalo guno gubeewaagulona kati njogeranga nga Sara oba nga Mulongo so singa ngowok radio tuli fenna okuba nabanaku ono omwana oba omukyala tulabye nti kwava mu buto naye nze nsobi simanyi oba nammwe bwe mugirabye oba nze mpozi bujja oba bbuba naye nze ndabawo ensobi y'okufumbirwa mu maka ge yali akoleramu ddala ng'omwana bw'anaaba omukozi wo oba omuntu wo nze ntunula ndaba nti okuva mu maka gano okuva lwe wagavaamu ndowooza ndaba ngaewo watali mirembe abaana okufa nabo bangi n'aliwo tomanyi gy'ali okubonaabona kwo kwava buto kubonaabona nga nfuuyirizi yakuletya n'okugenda okufuna omusajja omulala otandika okulebuukana n'abasajja b'abanno ku myaka egyo oba tekiri mu buto nga kyatandikira wano fena tubadde tuwulira n'olwekyo nsaba okuddibwamu
fenna tubadde tuwulira nsaba okuddibwamu. Omuntu anaamululira obulungi tulabe kye tutandikirako. Omukyala omuwuli omulala wuuno twaleyo omusindaalo guno. Kubanga ekyokuba ne bwaba yali musenera batalina musobya tulina omujjanjaba. Saagala mutandikire wano tamusonyiwa. Manyi mwemba manyi. Gatsese. Nina okutalina tamusonyiwa ku ssaawa zino zennyini. Mbalamusizaako bonna abakuŋŋaanya akawungeezi ka leero. Okubonaabona kw'omukyalo oyo kuva buto kujja kutya jjajjaawe y'ensibuko y'okubonaabona kw'omukyalo oyo. Jjajjaawe aliwa? Jjajja azaala maama we. Jjajja azaala maama y'ensibuko y'omwana oyo okubonaabona. Ebiseera ebisinga bazadde b'abakyala baffe kubanga olusooka bwe tuba twakasisinkana ne bawala baabwe abaana abasooka abo tebalina tebabaagala kangambe bwetyo. Naddala ng'obufumbo tebubadde bwampeta mu kutandikirawo. Kituufu nnyo kubanga nze nkirabyeko nange omukyalo oyo w'abadde annyonnyola embeera ye olina ekifaananyi kyala naawe kyo ndabye nga alinga ayogerera ddala ku nze. Embeera y'omukyalo oyo yennyini gy'ayogeddeko y'embeera yange. Tewali njawulo wadde naaka. Lwakuba ye mukyala gw'oli mwana. Lwakuba ye mukyala nze ndi ki? Naye bazadde baffe abatuzaayira abakyala bwe tuba tusisinkanye bawala bammwe. Tetuwasa mmwe. Mutwanirize wadde tuba tetulina bwe twabadde. Kubanga ensonga enkulu bagamba aleese mwavu. Naye teri yatondebwa kuba mu ki? N'obuuza omwana we abadde mugagga. Teri yatondebwa kuba mwavu. Kati na nanga buno obubaka nga bw'otutuusizeeyo nanga buno buntuusize mu bamaama ababazaala bannazaala baffe. Nabo nsaba obaŋŋambire nti tuba tufumbiddwa batabani baabwe. Tuba tetufumbiddwa bo. Ne bannyoko baŋŋambire nti ebiseera byabwe ebisinga babimale nga batereeza obufumbo bwabwe obwaffe wadde bubi babuleke tunaabutetenkanya. Ntyanziza mukwano. Ekirala ekisembayo. Oye mukwano. Kyenjagala osembyayo. Bamaama kangambe kale kangambe abaana abawala. Nga tewonnaba kwegatta na musajja sooka omanye ensibuko ye. Kubanga n'eyo ereetera mukyala wo okubonaabona. Ebyange. Tweyanziza mukwano tumukubireko mu ngalo. W'omukyala oli ali mu bulawuzi oba ya yelo wali tulyoke tulabe. Tweyanziza nnyo munongo. Enteesa yange egamba bwenti. Abazadde abamu tebaagala baana baabwe baveeko wano ku lusegere kati nalowooza nti omwana bw'anaagenda ekijamoozo nagenda kola ki yanayagala naye teta mukyala yali mubi nnyo okujja omwana eyali asoose omuzaala mwajyafumbirwa okumpi kale n'omukyala oyo okusinga ate n'ofumbirwa okumpi nako yaliko atakola ki atamusima kubanga bambekera omusu gyamutwala kyo. Ekitegeeza nti yali ayagala abeere ku lujja abeere awatambirewo mpaka lwalangala. N'omuzukulu engeri gy'asungawo okugewa nno n'oli n'oli n'oli. Era teta yakireze yamugobe wakati genda obolere maama wo ate maama yamugobe yagakuziki. Amuzadde yamuleseeyo ye ne yeetaalira yekka. Enteesa yange mulongo. Teyanziza muziriza omuzindaalo ogwo. Okyali ku Star TV program kkooti y'amaka omulongo Babirye Sarah Ngemba. Nyongera okwebaza emirimu gyonna gy'okola mukwano. Nyongera okusaasira olunaku gwe lutatambulidde bulungi. Kasita luzibye nabo olugenze ale tujja kulaba olulala tulabe bwe lunaabeera. Kaakati mukwano kati buzibu ki bw'olina ku ssaawa eno obusinza okugamba nti nze ngenda wa mulongo? Mulongo neyanza nnyo neyanza egensaba ku nnyamba. Ebyo byonna mbonyeebonye. Nagenda okunoonya lubaale gye nagwira ku mukyala eyali anzisa ate naye yankola ebintu bingi era nawandiikako n'ebbaluwa nangikuweereza. Ebbaluwa wakawandikanga ssatu
naye kisooka muba mulimu ebigambo bye nnina okubuuza ate era waliwo endooza wabaddewo ekisiraani wadde kigendagenda sooka wajja n'okaba nga ndi mulwadde eye tyomuddu okulisa nnyo obulwadde mpona enzire ku bizibu byo Oluusi ne kinkonkona nnyo omutwe ne gutandika okunnumera obw'eddanguyiwa mu mazzi omutwe gubula okunzita nga mpulyala amaaso gaagala kubuukayo ekifuba kinnuma kinzitowa kinnuma nga amenyese nzenna amagumba gannuma bukya ku makya nga sobola nakunya katambaala bwe kati ka mu ngalo muli mbadde yonna eri ku nze waliwo ekintu nsula nateete naye bw'otuuka weesula mulongo okaba amaziga naawe n'ogamba yi omukyala ono yenna wano waasula kati okola mulimu ki sikola olumbe lwanzija ku mulimu nga sikola nga sikyasobola kkola buli lwe nnatuukanga ku mulimu naye nga lugenda kunzita omamwemberera omuwulize nga ne bakozi bannange ku mulimu baba banjigganya nze gw'olaba nayo nnina bye nnayoolayo nina bye nnayoolayo mukama wange yali anjagala ngaki olwali okutuuka ku mulimu waayita emyezi ebiri n'omukyala naye n'atandika okunfugira ekizibu ne nfuba nnyo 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 okumuzza omutima mulongo gwe njagala omuntu mmwagalira ddala ewatali byakikuusa naye omukyala naye yanfuukira ekizibu gye nnali nkola bwetyo mulongo ne nva ku mulimu mu ddeesemba nga 24 saasiibula ng'olumbe lunnuma nga buli lunaku sente zibula ne bazinsasuza nga beekobaana ne bazinsasuza mulongo wona osoma ebbaluwa gye nnakuweereza biwanvu nnyo mpanvu nnyo nze sikyasoma 96 pages naye muwandiika ebbaluwa n'enjitunuulira ne ngamba mukama ono ye omujje mu bbaluwa ze ŋŋenda okusoma yeggyemu yekka obikula peji esooka ey'okubiri ey'okusatu nziina fayiro yayo erimu ekigambo longoleeta eriwali bbali naye nnyumirwa bwe mbayita ne mbagamba mujje tufunzefunzize wano ng'ate tulabe engeri gye tugenda okukuyambamu Star TV ye TV gy'oliko wa kkooti y'amaka nange mulongo mukyala wuuno bwe mba mujja mu misomo mbagamba bulijjo okundeeterayo ssente neebaza mikwano gyange abalabira ku YouTube kyeyanzanyo kyeyanzeege comments tuziraba mwebale kusiima mirimu gya mulongo ssaako n'abagamba temumanyi ngeri gye muyambamu be muba mulabye mbategeeza mikwano nti tulina essimu bbiri kwe tuweereza mobile money era nga ssente zituuka bulungi ku balwadde baffe essimu esooka eri 0776101115 0776101115 essimu eyokubiri eri 0752101113 0752101113 era nga ze ssimu eza mulongo era kw'omukubira gw'oba omwetaaga nsaba ali wano ng'alinawo kyanyinza okutandikirawo ku kuyamba omukyalo ono kubaka ekibeki tulina okumujjanjaba konkulujoni y'emitwe engeri gye yatandikamu mwebale kunnyamba kyeyansiza nnyo kyeyanzeege
amabega nenga tujja sijanja inshallah.